bamuwenduka ezisuka mitwalo 2 mitwalo 2 mitwalo 2 okay naye endokwezo bagamba mbu zaali zigenda kukozesebwa mu kalulu abantu in form of kugulirira balonzi between the lines kuba toche monso in form of kugulirira baki kubanga akalulu kagamba constitution egamba nti omuntu yenna agaba ekintu fo ekigendererwa ekyokuba nti ayina kyafuna mu return mu biseera by'akalulu kitegeeza oba oguliridde abalonzi era baziba byogerako nti abantu bawa busukaali sabbuuni omunnyo n'ebirala era mwami Museveni oyo ne banne ne bajjanga balaga nti babivumirira naye nga NRM bwe tuzze tugiraba yeesinga okukola ki okugulirira abalonzi okugaba ebintu ebyo mu biseera by'okulonda kubanga tubuuza lwaki bifo kalulu lwaki tebabiwa bantu tosobola kunenya bantu bagamba leero nti doesn't matter Besigye kiki yakola oba kye yali ateekateeka okukola oba yali ayagala kikola oba teyali tayagala kikola mwami Museveni humanity ye ne family ye eri ludda wa ku Dr. Kizza Besigye omutima ogwo ogw'obuntu obwa Sseruganda n'okusonyiwa guli ludda wa eri omuntu gwe mwalwana naye omuntu eyabajjanjabako yabawonya obulu okufa mmwe temusobola kimusasula kubanga recently mwami Museveni bayita olukuŋŋaana olw'okusonyiwa olw'okubasonyiwa ekkololo ne mukyala we ne boogera ebigambo ebiraga nti ensi ebasonyiwe maybe ku bikolobero oba ebibi bye baali bakoze bannayuganda nga basaba okwetonda kwali kwalujjudde bwe mmwe mutuuka kweyembeera nga musaba eggwanga libasonyiwe ku bimugamba bye mwakola nga mumanyi ne bye mwakola nga temumanyi bw'oba osaba ekisonyiwo gwe tosobola kusonyiwa ekifuba kikulemeddeko kikusiiwa kiraakira tekikutuka obussa bubi naawe alina ssenyiga nga takuggwako kozesa Lugave cough and flu syrup ate gwe alumizibwa alusazi nga zikuyisa bubi ofuna ekikeeto oba gaasi mu lubuto gwe kozesa Lugave alusa syrup musange mu pharmacy ne drug shops zonna lyakakasibwa National Drug Authority. Focus 360 the final channel kodi nga bulijjo buli wa mukaaga tukera between lines kuba tochi mu nsonga of course ne munnamasaka abadde si mulamu bulungi ndowooza yateredde kuba aze mu suuti eri yennyini gye bayita Masaka United olumba otereza walampa ngezaako kulaga nti Masaka tesaaga kuba olunaku olwalira ensonga zino zewammwe ze tugenda okubeera nga tusimbako essira okusinga nga we tutambula ne ku birala sanyusa okulaba Farukali webale bagamba okubye ku matu oba okubye ku bigere kamatu tokobye ko mubiri okubye ku matu buuza kuba tulaba bannayuganda abatwagala the final channel 7 channel abantu bagikiriza nti yansonga era buli bootabaawo bagamba kiki amawulire nga amatuufu tula amatono mu ggwanga kubanga channels ezina ezibeerako ensonga omuntu zasobola okukkiririzaamu ntono nnyo njagala bategeeza bannayuganda tukomyewo ngeri gye twatandika yatuwulira amaanyi gakomyewo okubye ku matu gasinze nawo okubye ku mutwe tubagala nna gye muwangalira batulaba tuzze ebigambo tubyogere bingi ebitambula mu ggwanga naye Masaka wakoze wewakyalira round zonna ze twogerako leero mu mawulire so tuzze ebigambo tubyogere ne muganda wange otegeera politics we Masaka eyo ne muganda wange owawa ow'Ekyaggwe Sinkokonjeru bukunja byonna byebimu kasebera mukono kasayibamu okuziikula twazikola Kafeero mwamusangayo temwamusangayo kati Kafeero aba yaliyo okumala egyo gyonna emyaka lwasangako mwamukokerako obuntu tolaba nti nno olwo olugero lwali lwadda nnyo barenewe nga bulijjo tewatuusibwako Lugave Herbal Products Lugave Herbal Cough and Flu Syrup eri gwe atawaanyizibwa ekifuba ssenyiga emiro gikusiiwa ojja kubeera nga okozesa Lugave ono akakasibwa National Drug Authority ate nga ali ku mutindo gwa nsi yonna kitegeeza n'emitala amayanja ojja musangayo tobeerayo nga otawanyizibwa kifuba emiro gikusiiwa ekikerekeeto okololakolola tebikutuka Lugave
Herbal Cough and Flu Syrup. Nange nakakozesezza akawe embeera yabadde si nnungi. N'empisaamu ne kantereeza. Kayisaamu naye nkulabula kayiseemu ng'olidde bulungi. Omala kulya bulungi omanyi kyokozesezzaako naawe omanya. Muli akacapa nogandidde ku kacapati kamwawo. Nina bad eating habits ezisinga like sirya mu budde. Kati lumu nakeeteekamu kaali kantutte. But anyway, ate ulcer bwe ziba zikutawaanya okozesa Lugave Herbal Ulcer Syrup. Lugave Ulcer Syrup eno egenda kuyamba gwatera okubeera ng'ofuna sayini za ulcer omuli bloating, olubuto okuzimbazimba, heartburn, oba kyoyinza oyita ekikeeto, diarrhea, ebyo nga alina emmere gye bakuganya okulya. Kasita onywa kano nkakasa ebya ulcer ojja kuba ofuma bifume. So Lugave ono asangibwa mu drug shops, supermarkets, clinics wamu ne batunda ebintu bya bana Uganda. Nga bulijjo bitulira zikuba toki mu nsonga. Tugenda tandikira Masaka. Masaka eyo yawa Faruk Ali gye wabadde gye bayita envuunula bibya. Envuunula omanyi leero nazze mu ngeri ya ngero. Oluganda onalusobola. Njokya wabadde envuunula bibya. Envuunula bibya. Envuunula bibya. Wakati weno campaign wabadde ensi 5. Ensi 5 yabadde ensi 5. Ensi 5. Teyasinzeeko. Ensi 5 sebe bayamaanyi. Ensi 5 kawera okayugomo naye eno yabadde envuunula bibya. Ensi 5 ekutula n'ebisubi. Okay, wabadde ensi 5 mu campaign ya Balamu ne Namere gye baliko ya local government okulaba nga abantu baakawuntingira government byeba ebasindikidde okozesa mu society. Wabula ate wekyatuuse ne bagamba waliwo olugero lwe bagera nti Seruka Mama Yute bakwata kulirye ng'awulira. So bakutte ku Namere situation yonna ey'essaga eya Namere essaawa eno gye tulimu. Tutuukidde wano olunaku olwaleero nga abantu bafunye Kamome. Akamome kaaviiriddeyo ddala kaakano. Simuwaayiriza kube mwanyi naziwaye kati bye bya contract bibye ne chairman nabye kibiina. So Akamome kamaze ne kavaayo. Situation ya Namere buli omu yagirabye. Abantu b'e Masaka abadde babanja Namere emmwanyi nga balaga nti Namere yali yagana okusayininga acceptance nti ebintu babidelivaringa ekyadireyinga payment yaabwe. Situation ya Namere eyo kakati njagala nere ensonga eyo Namere tugitule mu kifaananyi ekigazi. Namere tumulabyeko enfunda eziwera era tubaye tulina kitwogerako nze naye wano. Tugamba Namere bwakibuli waaba n'abantu wabaawo akasambatuko entegeeragana n'abantu eri Namere ntono nnyo ddala. Ne bwe twogera ku Namere ate mu kifaananyi ky'omukulembeze akiikirira abantu. Kitegeeza omuntu akiikirira abantu alondeddwa through elective politics. Yali badde enkolagana ye n'abantu nga nnungi ddala. Ne mu bantu bwe tulaba ate enkolagana bwetali ate already bali mu constituency yennyini emulonda. Ate era aboogerwako nti bakola nnyo ekyamaanyi okulaba nga bamuleeta mu bukulembeze bwakola kibwagamba bwalimu. Kitegeeza waliwo ensonga ez'amaanyi omukulembeze nga Namere zasudde mu guluko oba zatatunuulidde ye ne yeetwalye mu kifaananyi ekyawa ekyowaggulu. Katuddeyo ku nsonga ekinyuzi kyennyini wekiri. Bw'otunuulira ensonga ya Namere waliwo akatambi akasooka ne kafuluma nga bali mu meeting. Akatambi nga mulimu chairman wa NRM e Masaka City gwe bayita Rogers Bulegeya. Ezo family ya Rogers Bulegeya ya Rogers Bulegeya oba family ya Bulegeya zirina ku family ngundiivu nnyo e Masaka. Era family eyo basajja bwa Mwai Museveni abedda. Mwai Museveni agenda tracking abaana b'abantu be. Era we yaweera omuvubuka ono obwa chairman bwa Masaka City. Omwami so muvubuka. Muvubuka mumanyi muvubuka oba mumanyi kale oliwe Masaka obiawo Masaka SS obiwo okay tumumanyi kati oli muvubuka oli mwami byonna kale genda bofuna amaka ofuka ki mwami efuka mwami Zanero
kati ne mwamu nesi mulengeza omuvubuka kale era muvubuka muto kati mwami Bulegeya ne bamulondo okuba chairman wa NRM Masaka City ne bwotunya mu meeting eyo Bulegeya oba mwami Bulegeya alumiriza na mmere okubanga yeewakana emmwanyi sebo zalindokwa abantu jagala bakitegere bulungi tezali mwanyi nti nammere bamuwe mwanyi zino eziwedde bamuwendokwa abantu azibe bagende bazisimbe endoko ezamuyamba kati gaffe mu between the lines endoko ezamuyamba ogulirira mu kalulu kati bwe tugenda awo Bulegeya agamba jagala onotinga ebigambo bino Bulegeya agamba kaye kakyabeerawo mu nsi yonna talabanga muntu mukuusa mulimba eyewu bakuyita kwe sibayiro bigabye sola binyinyula ntalabanga muntu mulimba ku siteke mu nsi yonna kwikana na mmere muyayi yagambye muyaye anti omuyaye era bwe bulimba talabanga mu muyaye muntu mukuusa nga honorable na mmere Bulegeya bwagamba nti batambulanga bonna ne yatuuka namawokana ne wa Mwami Museveni bamuwenduka ezisuka mitwalo abiri mitwalo abiri okay naye endokwezo bagamba mbu zali zigenda kukozesebwa mu kalulu awa abantu in form of kugulirira balonzi between the lines kuba toche monso in form of kugulirira baki kubanga akalulu kagamba constitution egamba nti omuntu yenna agaba ekintu fo ekigendererwa ekyokuba nti ayina kyafuna mu return mu biseera by'akalulu kitegeeza oba oguliridde abalonzi era baziba byogerako nti abantu bawa busukaali sabbuuni omunnyo n'ebirala era Mwami Museveni oyo ne banne ne bajjanga balaga nti babivumirira naye nga NRM bwe tuzze tugiraba yeesinga okukola ki ogulirira abalonzi okugaba ebintu ebyo mu biseera by'okulonda kubanga tubuuza lwaki bifo kalulu lwaki tebabiwa bantu baddira mu kiseera kiri kyennyini kyetukola ki kati ebigendererwa bya wano nammere nga bwe bamanyi nti Masaka y'emu ku district ezisinga okulima emmwanyi jjukira n'Abedi Bwanika buko yatambuliranga okwo ke kakodyako ze mmwanyi kuba nzijukira wagamba abasajja bali e Masaka eyo bagaba emmwanyi okitegedde abasajja bagaba emmwanyi sente bazijeewa kati tekiniiki eno nammere naye gyakola ki yapiikinga n'agamba emmwanyi zino zijja kungattako nnyo singa nzigaba era abazimubalira abamubalira tekiniiki eno ye Mwami Bulegeya nga chairman wa NRM Masaka City n'amugamba olaba onaakozesa emmwanyi wano abantu bajja kukkiriza kijja kuyita so bitwina zikwata ki munso nga tuwulidde okukaayana kw'abaminisita na biki ne Namere first point gye twafunye mu nsiitaano eno gulirira balonzi teyagaba mmwanyi nti abaagala nnyo oba abantu b'e Masaka kuba omukyala agamba twamuwe emmwanyi ng'anoonya akalulu k'akamyufu paka ku lunaku olusembayo era bwe yamala akamyufu era waaliwo ensiitaano ne bamwongera n'emmwanyi ng'anoonya akalulu akalimeja kitegeeza yagenda n'agamba Mwami Museveni ekisobola okunnyamba okukuyega abantu b'e Masaka bano neetaaga okuba nga nfuna ssente ezikola ki ezifuna endokwa z'emmwanyi Mwami Museveni n'agamba noonya abasobola okukola distribution era Bulegeya ne yeetabamu ne bamufunira kuba Bulegeya ali ku ground n'anoonya abagenda okuwa nammere eki emmwanyi nammere ne bazimuwa n'agulirira abalonzi naye abalonzi era bwe yabagulirira tebaamuwa kalulu kamuyisaawo nakyo ejjagala okinootinge baddamu ne babala naye ebigambo bya Bulegeya byenjagala onootinge Bulegeya alaye kalinamu akasajja nero oli musajja mukulu omuntu gwe twogerako awo obujulizi obw'enkukunala chairman wa NRM ki mu Masaka kati gwosobola omuwakanya yagambye tosobola kuwangula nakalulu yagambye nammere ng'oyagala okukakasa nti gwe tosobola kuwangula kalulu batekewo by election nawo era kyetuzze tugamba abantu nti nammere ng'oyagala okukakasa nti tosobola kuwangula abantu b'e Masaka batekewo by election akalulu kabe free and fair kubanga ffenna tukimanyi nammere yatuuka atya okulangirirwa okuba MP waawa asiimwe ensonyi zamuggwamu omulamuzi n'agamba akalulu baddemu bakabale boxes zaali zikwatiddwako zonna
n'ebirala nebigenda maaso ne bamulangirira. So tuddeyo ku nsonga wali yennyini omulamwa gujja Nammeere nga yeewakana emmwanyi ezaamuweebwa abalimi b'e Masaka oba abagabi b'endokwa. Era tulina okukitunulira Nammeere eyali tagenda kusasula. Njagala nootinga akantu kano kuba abantu bayinza okuba tebakatunulidde. Nammeere sente zaali zitagenda kuva mu nsawo gye ng'alina buwakuwa bwi accountability oba confirmation nti these people bampe emmwanyi NRM esasule because n'ebigendererwa byali bya NRM era n'ebigendererwa byali bya kufuna bubaka bwe yali amaze okufuna. Kitegeeza so many chances nti bano abantu bali bakoze omulimu gwabwe era babasasule. Okategedde? Kati Nammeere bw'aba azibira abantu bano okufuna sente z'emmwanyi kitegeeza nga si agendo zesasula. Wabo bagamba yalina kusayininga kusinzira ku bulege nti bannaaye to confirm these people bampe emmwanyi era ne tuzigaba mu bantu. So Nammeere lwaki astopinga abasuubuzi oba abalimi okufuna sente zaabwe nga tezigenda kuva mu nsawo ye. Eyo ensonga nyino gitunuulira. Nammeere yayagala kukuta kuzijjayo kuzirya kwerabiza abantu bano. Akona kweyagala okanotinge. It's a very big point Nero. We wali ensonga enkulu. Where was the interest? Because in you not signing exactly. You received? And where was the interest in you denying it tofunanga ku mwana? Kuba ku stage yagambye leeta obujulizi omukazi mu revelation zakola agamba bamuwali city naziyuza nga waliwo omuyimbi yali wano lisiti ya promote najigaya nagambe ndagana eriwa oyagala mwogera omuyimbi kamuleke. So Nero Nammeere bw'aba si mutima mubi gwayina wuli bw'aba mbu njagala onootinga ebigambo byange bw'abanga kubanga Nero nga siggo ogenda okusasula ekintu okuva mu nsawo yo lwaki odinayinga omuntu eyakola omulimo okufuna sente ze. Yagamba yali ayagala proper accountability. Omanyi waliwo abantu aba gavumenti ekintu ne bova costing ekintu oba ne bova ntoyinza okugamba ne bateekamu ghost supply nga ddala teyazifuna. Nero the fact is Nammeere teyagamba nti bano emmwanyi boogera nnyingi kuze bamuwa. Gezaako kulowooza lwaki yagamba. Anti wuliriza kubanga biri mu public domain obutambi we buli. Tali mu kugamba nti these people emmwanyi ze baclaiming nti bampa nyingi zampewo okusinga ze bampa. Agamba tebakola ki? Tebampa. Naye waliyo n'abalina obujulizi nti Nammeere ya supplyinga emmwanyi mu kalulu yabawa. Kati obujulizi bwonna we buli. Ensonga eno omukyala we NUP asobola ogyekwatako n'agenda mu kooti. Ono yagulirira abalonzi n'obujulizi bwavuddeyo. Ezo ensonga zonna zaaliwo naye tebamuwa mukisa. Tebamuwa mukisa. Zonna zaaliwo zonna. Nammeere yagulirira abalonzi era byaliwo ku record. Naye nga bw'omanyi kooti ziri mu nkwawa zaani eragira Nammeere agenda afune emmwanyi wa oli era yasasudde. Exactly. Masaka mwafunye omusimbi. Omusimbi gw'abantu abaakola si gwa bwereere koza abantu abateekamu ssente okufuna endokwa. Kitegedde. Naye Nero njagala otunulira ekifaananyi kya Nammeere wano kyetwogerako mu by'obufuzi. Ali ludda wa asigadde wa n'ebintu ebirala. Njagala tusooka tunulira omukyalo oli. Omukyalo oyo abadde agamba nti Nammeere yebatwalako endokwa z'emmwanyi teyabasasula. Wakati Nero ng'omukyalo oyo atiisibwa nga bamugamba bamutwala mu kooti n'ekibaluwa akifulumizza Nammeere. Ekyo kyasiza okuneewuunyisa nti nga wabaddewo negotiation Balamu alwanye nga bw'asobola okutaasa minisita we ataasa erinnya lya NRM. Ate biwedde wandiroozeza ng'omukulembeze nti biwedde bigende n'agamba neerabiddeyo nkusaavinze abannaye ate oze mu negotiation n'omuntu ate omusaavinga awo obukulembeze bwabadde. Enkola ey'obukulembeze Nammeere takkirizanga nti yava ku street. Tanava ku TikTok. Era ne position yennyini gy'alimu tannagitegeera nti minisita baamulonda alina kuba mukumaakuma okusinga okutabula. Minisita aba mukumaakuma because oli mu position ya ministry number abantu gye baddukira bafune
services oba obwenkanya kubiremye kakati ate nammere mu kifo ky'okukumaakuma akola ki asajjula kubanga wengambira nti asajjula omukyala abasuubiza obbasasula era baabasasudde byandibadde biwedde naye kati ate waliwo version eyogenda mu kooti kati ate omukyala aze ku mutimbagano alaga nti embiranye tennaggwa kati nga tunatuukana ku version ya kooti mweno picture gye twalayo kubanga sente bazibaweredde Sembabule bazibaweredde Sembabule ewa Lwashande ne Lwashande babadde bamuttidde akole ki Lwashande musajja ati bino tabimanyi naye ensonga zino njagala ozitunuulire nti wabaddewo baperepe bapalapase bannammere nga bakutte ne kamera nga ne munywanyi we yabaddemu yemu yabadde asinga okufumita ebibuuzo Kayanja badde bamuse munywanyi wo abuuza ebibuuzo njagala otunule the identity and the character of this woman gwe bawadde $2.3 ndowooza something eyabadde agamba nti baba abanja nammere wakati nga ne sente bazimuwadde azirina bw'ati yasigadde ayogera ekigambo kimu she never changed her word from day one babadde bamubuuza nti kati nammere information na biki obadde omulanga byakiwaki obadde omuwaayiriza mu kkooti bakutwala nagamba nze siwangako mwami Museveni ndokwa twaziwa nammere kubanga yadya n'atusaba n'atugamba naye mwami Museveni ajja tusasulanga pate era fe twasuubira nti bwe tunaamala akalube kanaggwa nammere ajja kutwala ensonga zaffe akonfaminge nti bano bampa kubanga eyareceiving alina okukonfaminga asasula nti bano bampa noteka requisition nammere yadinayinga ekyo era ffe tukakasa ensonga zaffe tetubanja mako mwami Museveni ffe tubanja nammere kubanga ye lutindo era endokwa yazigaba mu kalulu twaliwo era yali beneficiary wazo exactly paka leero naye ekituluma yeewakana nti twazikola ki tetwazimuwa kakati gwe bw'obanga gwe Balamu ng'ono junior wo walabye akatambi akamu nga bakoze meeting nammere ng'ayagala kubuutikira Balamu wakalabye nalabye nga nammere n'empisa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته nze Haji Yasin Kiza omusomi w'eddwa nkola ku misango bula ly'abaana gwa yalimu okuzaala abonaabona anoonyeza obufumbo n'obutambulamu emirundi gyonna akabya obwavu atalina mulimu ebizibu eby'amaka eby'emmaali omukisa yagenda ebulaayo okukola toyina mirembe toyina mirimu nsangibwa lugalambu ku lw'ejjinja osobola okukuba ku nnamba ezo ali ewala osobola oyita ku WhatsApp namba zange ezo zolaba ku sikulini yo Balamu yatuuse Balamu kizibu mulaba nga anyiize ne byabayimina biki naye yatuuse n'anyiga n'agamba for at least once sirikako kitegeeza ne Balamu yennyini akimanyi omuntu gwakola naye ye n'empisa bali bakwatagana okitegede zibayita unlike polls nammere n'empisa bali unlike polls era ku TikTok nga omugamba tolina mpisa genda ozisabe nnyoko yena n'empisa naye mu kifaananyi kya nammere kino kyennyini kye tulimu ekisooka ataddewo olutindo wakati we n'abantu ayongedde okulaga ensi nti abantu bagamba nti baamulonda tebaliiwo olutindo omaze oddukuliyetinga ne bw'obanga walizimbe the formidable force oba ozimba amaanyi amapya mu kalulu akanaddako already empagi kwewayimirira eza kusupportinga ozitemye okategede because people like this woman abasupportinga nammere from zero ate nga stakeholders b'amaanyi Masaka bw'oba otandise okugugulana nabo mu bintu ebitono by'owali badde oteekayo n'okakasa obujulizi nti abantu bano bampa kino mubasasule n'otandika obbateekako olutalo kitegeeza olutalo otandise ddulwana nga tonnabadde okumala wadde mwaka kati ate toyina lutalo n'abantu bokka oluyina n'abakulembeze mu kibiina tegeeza akamyufu akaddako kyangu nga etulaba abaminisita bakubwa nammere okukubwa senga tatereeza mu bbanga there are so many chances kino njiragula ku the final channel
tuiza n'obutatuuka mu kalulu gwe kwogamba. There are so many chances Nammere kulishafeddako kuba Mwami Museveni ayinza okukola lishafu mu myaka 2 oba 3 ejaba ministers. Nammere might not be anywhere close to the ministerial positions. Ngagamba atakolera oli. Anti nkugamba Nammere yalema okukitegeera nti bye twogera leero the PLU ye frontinze ye yina amaanyi agasukkulumye kubigenda maaso kubanga tukirabyeko bwe twali tunoonya positions ez'amaanyi nga speakership ani ya fronting omuntu yali PLU era ale mojirira kongerangirya speaker ani yalangirya speaker PLU Kabanda General Muhoozi Kennedy Lugaba Kabanda kakati gwe bwe bato recognizing their presence ne work kitegeeza mu kifaananyi kino ekigazi kye balaga toliimu era ye tayogera ku General Muhoozi Kennedy Lugaba ayogera ku Mwami Museveni notoka n'ogamba nze ndi mulwanyi nnyo General Kaguta Museveni bw'aba nkubira agamba omulwanyi wange Nammere wafuuka ddi omulwanyi ayina we yagambye nti ayina recording ya president awe nafiiridde negamba president n'omurecordinga n'ogamba n'abantu nti omurecordinga kati protocol n'enkola ebintu gye bikolebwamu Nammere tannabitegeera era alemeddwa okuyiga nti yali badde maybe kubanga alina kitaawe aludde mu government eri myaka mingi y'omu ku ba seniors mu NRA era abadde minister ebbanga ddene kyemmanyi Nammere nga seekinga for leadership yali badde addayo n'amwebuuzaako nti taata Ssempijja wano wali watya ate ng'omusajja oyo bambi okuggyako enzige zezamwetera ye muntu omu ku basajja ab'amaanyi naye nga mukkakkamu oyinza muteeka mu tuluba lya sekandi era we mbadde ngenda okugamba zisimala googera omusajja oyo Ssempijja layini ye eyo leadership yaliyokke okujjako kyebanyiza bamafia baleka bamuzanyisa omuzanyisa enzige bamafia era bakomekkereza at least bamusiizeeko enziro naye nga musajja oyo Ssempijja jane ye ya leadership yali clean eri mu level z'abasekandi former VP and speaker almost there like mukakkamu nnyo ekigenzi era ne Masaka bwe bamuteeka mu bintu by'akalulu simanya agira enkere ettanyi biki bye byagenda n'agamba kati kiveeko mukakkamu nnyo ekigenzi ewala so Nammere yali badde amwebuuzaako okitegedde waliwo ebyala byagamba nti egundi sima ezaala akayozi sima biki kati bw'otulya ekifaananyi kya Honorable Ssempijja bamulanga ki tekiri even close anyway yatu Nammere olaba bano tewalina kibakwataganya omwana ne taata tebayina karakita yonna gye bafaanana bafaananya ekibiina balemerawo wali so era kyemanyi ne Favour Nammere gy'alina tagirina lwakuba lwakitalo agirina lwakuba era we mbadde ngenda okukugamba nti after Mwami Ssempijja serving Mwami Museveni for a very long time yes nga y'omu ku basajja babadde atunuulira nga bamazima beesigwa mu NRM yagamba engeri gy'ogize leka tuleete omwana on board era nga bwakoze ku bantu bangi ab'enjawulo Moses Ali yaleeta baani n'aleeta n'abalala ne bajja like abaana bazze so ebyo bikulaga ekifaananyi ekituufu kye twogerako so Nammere talowooza nti ali wano lwajje kubanga tusobola omutunuulira olukululu lwa politics wayishi abaddewa agejinzeewa muto mupya kitegedde junior not even junior waliwo ba junior bogamba nti babadde balina olulandira lubasiize kati nze ekizibu kyange kyenina si kyankola ya Nammere kale ekizibu nina nkunkola but kyebakola nkyagala because kyebakola Faruku ali muzze mwogera ebintu ebyo malwaliro teriddagala enguudo babbye byonna balamu byakola kati ne Nammere bye muzze ebbanga nga mwogera nga bagamba mulimba kati naawo time ezze nga revelation yeeyo yennyini kyekyo ekituufu okitegeera era nga bakulaga obubbi naye nabadde ndaba shemu yabadde ya Faruku Sakozi nga waliwo omusajja bamuyita Egesa analyst wa mulembe nnyo nagamba balamu talina discovery empya John Speak gyakoze tasobola kujja n'agamba nti
ataasizza eggwanga ku discovery yonna gy'akoze wabula kye balimu mu kukola kwe kuleeyinga ground for Piero U etya nti Balamu being a minister of local government nga leadership etandikira ku local government alina okugenda nga adiginga out NRM etali mu allegiance ya Piero U ate webanga oli wa NRM balina okudiginga nga olaba mwami Museveni nti buli muntu amukolera almost amulinako side file so that in case ofunye obutakwatagana naye ngajjayo kafairo kenga kakubako enfuufu ng'agamba ez'ebibira ez'ebidiba ezaki kati nga ye agamba Uganda terina kuba excited bino mbweze babyogera TV zigaddwa empapula z'amawulire zigaddwa nga zibyogera so ne Balamu bagenda byogera but the main purpose is regime change within kakati NRM ensonga ntwajogerako era neka twongere tugiwe ekifaananyi ekigazi bannayuganda bakitegeere nani bannayuganda tubadde n'essuubi no the fact is waliwo kye bayita nakugambako nakuwa example wa ice gwoteeka mu mazzi so NRM ye ice Piero U ge mazzi agateereddwawo nga boonalaba soda n'omuteekamu musaba ice what musaba ice cubes ice cubes so the NRM the ice cubes osabye kakookoko kati NRM egenda dissolving mpola eggwerayo mu Piero U and they are doing it era bwe balonda Balamu ku local government nakugamba ali mu kukolera General Muhoozi because the structures za parties zonna zitandikira LC era kyovola Balamu yabadde alwana nnyo wamulaye mu LC1 councils ezo ng'afiirawo ezimu ng'ayagala nakulaba nti zikola byayagala naye Masaka bamudisappointinze Masaka bo si bakwemolerako neba yazzeemu akalulu awo wa Piero wa NUP n'awangula kati nsobola okuwa example olaba mu constituency ya Nnyendo Mukungu bwe bwazibira ku lunaku olwo tulina LC eziwera 121 NUP yali emaze okonfaminga eziwera 5 ng'emaze oziwangula si NUP leaning si biki NUP abajjira ku kadi NUP so ekyo gyavira tusobola okikwebazaako wano ku the final channel Sebina Javiro mubaka wa Nnyendo Mukungu yakuba ow'ebitaano so ekifaananyi kiri kyobadde osiiga nti enkola eriwo eno nga bwe nkugambye nti nammeera era alemeddwa okumanya nti Piero U ejja yeriwo yeri ku front era editamininga kati buli kimu ekikolebwa leadership etandikira ku LC Balamu gye bamuwa obuyinza era atambudde Uganda yonna bino ebikolwa byagenda simanya baagala kukwata simanya babbi si kye kigendererwa ekinene olita kikulimba because gwe njagala ombuulire sente mmeka abo baagenda akwata ze babba bw'ogeragera ne budget sente zetufiirwa kubanga gundi yakugamba IGG almost quarter ya budget number financial year tugifiirwa mu buli bwenguzi naye owulira yakutte yabbye miliyoni 7 akyali ku grass local government no bw'oba oyagala okugira kawawa tojja n'otandikira ku baana maama ne taata bosooka okukwata kasooba kukwata abaana badduka emisinde kubanga abaana beekweka mugongo gwa taata oba wanaakuŋŋaanya bujulizi obwani oba okukwata the big fish kubanga tolina bw'okwata big fish nga tosoose kukwata bano ba wansi aba wansi nalabako scenario ya toyi nga bagamba ya miliyoni 7.3 ng'omuzimbi wa toyi agamba nze nafuna 7 nga district egamba okitegeera nga kitegeeza toyi eva ku ministry ogigaba nga kitegeeza awo onna bajja batemako kati olina okukwata ono omuzimbi n'agamba nze nafuna 7 era ze zino ze nakozesa n'ogamba waki wafuna 7 noddaawo ku level eddako notuuka ku kaawo n'akubuulira nti baali bakola budget bayisa zino naye ku district basindika zino n'ogenda nero betwogera leero tulina ripooti eziriwo ezakolebwa edda ezaali mu IGG's report nga the big fish betwogerako ripooti z'abakolebwako dda n'omusimbi gwe babbye tulina atyaka ukitegedde tulina ab'enguudo abasajja babbye ssente tulina Uganda Airlines
tuyina zonna bwe ziri awo billions and billions of money zibiddwa Balamu bw'aba ayagala nnyo okukwata bye yalitandikiddeko tebali mu doketi ye anti doketi ye era eyo si alina obuyinza obuyinza bwe si bwakunoonyereza hayi jijji alina okukola omulimu guno era n'alagira ebitongole ebikwata nti oyo kubanga nekyakola si kituufu abantu believe Balamu byakola bye bituufu anero wuliri lwaki ye nga minister wa local government ayina supervising local government yekola etya wabula kye nandigambye nti since yonna gyavudde tetunalabako bantu mu kooti wesanga IGG yanditambudde ne Balamu anti after seeking information okuva mu bantu IGG natekinga on anti nero wuliriza the government running through structures terwaningibwa ku bantu nti gundi nti oba twawulidde ebintu byonna biba mu mateeka tosobola kooti leka nkuwa example nero ne bwemba nabaddewo nga wabaddewo Gerald nga yabaddewo ng'ontemako omutwe mu kooti bagamba twagala obujulizi obwenkukunala Gerald ne bwayimya n'agamba namulabye zanero ng'agutema kati ate ebintu ebirimu ssente signatures gundi oli yagamba gundi ateko signature oli n'azifuna tosobola kujja n'ogamba nti oli yazibbye ndi yazibba bayina okugenda bujulizi ne bukolebwa Balamu tayina capacity esobola kunoonyereza kimala IGG ayina full board of people abakugu abakola ekyo era report zizze zikolebwa so leero omuntu ne bwabanga Balamu yamufunyeko obujulizi nti yabba sente si yakimala ndaba atambula ne police na biki anti ogwo si mulimo gwera si yakimala wabula kyalaga maybe kyalibadde kituufu but the structure system si bwe inokola kitegedde si bwe inokola ki because batugamba tuli democratic state so democracy doesn't work like that eto jagamba nti gwe minister wazo nogamba abantu babakwate omuntu bwana agene yewozaako bajja muta kubanga toyina bujulizi bukola ki bumulumika obujulizi ye evidence anti buliwa nkuwadde example Gerald yaliwo ng'ontemako omutwe bwana agenda nayimirira mu kaguli bajja musa more evidence so Balamu hiyase atuuka n'agamba mwakoze ki abantu nti yabajjako ebintu byabwe ndi mu mukwate okitegedde naye abantu abasobola okumirira mu kaguli ne balumiriza omuntu oyo nayo point ndala okwo si kupromotinga kuli bwanguzi obuli bw'enguzi buli bwe buti nero njagala nkuwa example nti saawa zino Balamu yali badde atandikira mu kisanja kye sente zigenda okuyita ezigenda okutwalibwa mu bifo ebyo kuba budget weeri n'alaba zikola n'azifollowing up because they are spending more money ze tutalina eyo convoy ya Balamu n'okutambula ku bayita bannamawulire na biki ebyo njagala gwogenda onoonyereze sente mmeka ze ba spending on a daily basis kuba ndowooza buli district oba buli lukuŋŋaana luggwa na raale ukitegedde nalabyeko kubiri raale ebigendererwa nga bapromoting enjiri ya PLU so this is a designed format eyagala okwongera okupreachinga PLU ne General Muhoozi Kennedy Rugaba to the public akalulu bo bali mu kunoonya akalulu kwongera kuzimba kintu kyabwe cause nero gwe kyolimu kyowulira nti yakutte waliwo eyabbi 7 million 7 mmeka naye njagala gwogenda onoonyereze budget gye ba spending on a daily basis nga batambula eyo kitegedde sente zino ze ba spending nga ziri mmeka nali nkuwa example wano nga nkugamba bino nali njogera ku bino ebibalimu ebya cleaning the city ebyo kasasiro kuyonja ekibuga ne mbabuuza ne ngamba lwaki mulaba minisita bonna bavudde abo waggulu Badayana atwine bannabbanja ne mbagamba njagala mugende mulabe waliwo budget eyafulumye mu gibuulire banna Uganda gye mwafulumiza egenda okukola emirimu gino era mugitubulye cause prime minister tasobola kuvaayo permanent secretary wa minister of health nga tebalina budget gye muyisiza eri ki twakomekkereza kasasiro yenna ali ku nguudo pakakati mu exposing obukyafu eri abantu kolera gwe mbadde mulwana Ebola mumuteese muki mu maka g'abantu
so mukoze mulimo ky'okujjako mu okufuna ssente mu lunaku olwo kati bye biri mu gundi ya balamu okategedde so litya kulimba the corruption gwe twogerako yatandika dda files gye ziri the big fish tebagambwako mwami Museveni agira bugizaati gundi ogiraba bagita batya chess namu switching on namujja wano bamutuura kine bamugira na bamujjawo namu switching namuzza wano ono namujja wano namuteeka mu kifo kino ekirala the corruption scandal ezibaddewo ne zikomaawo nga tewali azi following up so nga lumaliriza ku nsonga ya Namere omukyalo ono byatandise okukola zi interview twamulabyeko wesibifu tebimuleetere bizibu ensonga nga zifuuse personal nnyo anti nero omuntu bwakuteekako amaanyi nawe omuteekako amaanyi nawe oyagala oggyeyo obujulizi obw'enkukunala ensi eyongera omutegeera Masaka eyo gye tuli ewaffe ebyobufuzi nno by'amaanyi abantu ku level gye babirabirako era Namere ayinza okuba alowooza alwana na individual naye alwana n'abantu bangi a group of people abatakkiriza nti yali alina okuwangula ekifo ky'obukulembeze Masaka politics of Masaka ayina ebintu bingi engeri gy'atambulamu Namere Masaka ayina abasajja n'abakyala abagagga ab'amaanyi era ababeera mu bululu nga mu bitundu byonna bw'olaba nti ebitundu bibeera ba stakeholders abo abadetermining who is the next leader era nero gwe kimanyi bulungi mu bitundu byaffe bino nti ba stakeholders abo bajja ne bagamba nti ani gwe tutunuulira ani anatuusaako obuweereza tumufandinga essente politics bwe yali mu nsi yonna kati Namere bwe yafuna obukulembeze teyamanya nti these people bayina amaanyi era neetaaga obbakumaakuma neme kulaga nti nze nfuuse wa kitalo kati natandika obbakubamutu kuba Namere singa abadde mukulembeze mutuufu twamulabako ng'alwana ne Bulegeya mu kamyufu eri Bulegeya w'amaanyi nnyo oyo muvubuka w'amaanyi yali badde singa abadde mukulembeze yali badde abakumaakuma nabagamba nenjawukana tukole ki waba w'amaanyi nalabya amugamba sikwagalira ddala bavubuka ate bayina ssente anti walabye bagambye ssente zebasasuddeko bana ate Bulegeya yayina nnyingi z'abanja ye ng'omuntu oba wakalabye nalabye era badde bagalamu waka 5 naye nga balaga ayina nnyingi ye z'abanja ng'omuki yona okuba nti kyemaani wa Iran bagambye ebi bajja bikola ki bajja bisootinga kati omuntu ye ayina ssente z'abanja ng'aza an individual kitegede ng'awulidde n'okuwulira nti waliwo minisita gwe badde bakubira ne bagamba Bulegeya yakuwa mmeka endokwa kitegeeza Bulegeya yali supply even in other places kakati Namere ali mu kulwana n'abantu abamusinga finances ate mu kitundu kyalimu ng'ate bwazze asanze bakulembeze so Namere bajja mulwana mu ngeri yonna banaamusobola bajja musobola ekifo bakikulemeddeko kikusiiwa kiraakira tekikutuka obussa bubi naawe alina ssenyiga nga takuggwako kozesa Lugave Cough and Flu Syrup ate gwalumizibwa alusazi nga zikuyisa bubi ofuna ekikeeto oba gaasi mu lubuto gwekozesa Lugave Alusa Syrup musange mu pharmacy ne drug shops zonna lyakakasibwa National Drug Authority. Honorable Kasolo ku ssimu n'agamba sigenda kwogera anti wulirira Namere lwaki bagenda musobola Namere balwana nabo bakkiriza nti there is a new wave in politics ejja and their leaders era olaba Namere yakulagiddewo balamu yakulagiriddewo nti Namere gwe tulina yali bad gundi eringa nti yali mistake okuba nti alondebwa wano yali pesa kyamu webale nnyo ogambye nti nno wamma balwana abo bamanyi gavumenti eddako bwe yaabwe ya General Muhoozi nalabye Kasolo bamanyi nti NRM tekyaliwo tikyekizizinga kuba Kasolo oyo Honorable Kasolo yali w'amaanyi nnyo mu lukiiko General Muhoozi lwe yakuba e Masaka kati omuntu ng'oyo wakugamba njagala kwogerako naawe ku ssimu n'ogamba sirina budde ate Kasolo solo musinga Namere tasobola kusinga Kasolo kubanga Kasolo minisita mulamba ate ye mumyuka wa Mwami Museveni mu Buganda kati Namere kitegeeza junior wa Kasolo n'ate ze nasajukidde kye yakoze ani Namere kiriwa yajjeewo byogamba n'ogwo bakuta omuntu n'akubesiwa oye
ogamba nogu anti nammere tasobola nammere n'agamba etagenda kukolera ku ogamba nogu anti nammere kizibu kyayina tasobola kulwanyisa ogamba nogu system gyalimu yeerabidde engeri gyekolamu. That is the system. Yagamba nogu ate nammere alina okukimanya ekirala buli bwotamanya bakama abo eyo bulanda gyali mukola nammere ayagala kutambulira mweno gundi eyo waggulu kati ate bakama abe bamulaga nedda ssebo waliwo protocol era kyekyamukwasa luye Masako ogwasooka drone omulya naye teyayiga kati bamulonda kuba minisita ate ayagala kubuutikira Balamu mukama we era Balamu mu statement zeeyogedde ayinza okuba teyazoogedde lwatu naye enkola y'ebintu yabadde emaze okulaga nti Balamu akubyemu nammere ebituli eri public ne bakama abe bamutegeere nti ono gwemwampa okukola naye si yagwanidde sooka tamanyi bakama abe ate kibiira ayagala kyawula mufo kyo kikumaakuma n'abantu baffe ayagala baawula mufo kyo bakumaakuma. The fact yokka nti Balamu yadduse n'aleeta ssente asasule nammere bafunye nabo obutakkaanya yabadde pesa eriggisaamu nammere obwesige ye mbadde manyawo yayongedde okulaba obwerufu kubanga ye yennyini gwe basasulira ssente yasigadde adinayinga n'ateekayo n'ekibaluwa nti ono agenda musuuwinga muki kitegeeza ono si mukulembeze akumaakuma ayagala kwawula okategedde oba kategedde gwewe Masaka onoomuwulira so nammere ayolekedde olusozi gambalagadde mu byobufuzi bye agudde mangu omuntu alukuta abali b'enguzi ebigambo bamalawo naye alina we yakutte n'akwata abasawo ne tugamba kati abalwadde abalekedde ani anti experience nakyo kikulu oyinza okwagala okulaga abantu nti okola naye the Ugandans bali aweya how politics bwatambula ne system engeri gyerina okukolamu excuse me kati nammere byakola si yasooso bikola si yasooso bikola era bannayuganda bakimanyi nti bino jasi bya kamera kusiiga mbusiizi kifaananyi naye tebasuubira results bakimanyi obuyinza bwa nammere bukomawa ne baani abalina obuyinza mu ggwanga ekitegedde bakimanyi nti nammere tayina sse kubanga waliwo ewantu we nabadde ndaba nammere yabadde agamba bamuleka bamusibe yabeereyo Balamu n'agamba waliwo omukazi gwe baadde batadde ku kabangali Balamu n'agamba abagende bamuwe bond so Balamu agezaako kulaga nammere toyina buyinza yo the junior gye ndipootinga ewali obuyinza kubanga Balamu alipootinga wa Muhoozi ne Salimu Sale nammere reporting wa General Museveni naye kunze naawe akunze naawe tusobola okukkiriziganya saawa zino ani ayina amaanyi ku bombi President Museveni obadde ki nkubuddeko example tubadde tulonda essiga erimu kugasinga okubaaga amaanyi ag'abantu LC1 speaker ani yasalawo eyali agamba Mwami Museveni nakati akyali under house arrest ani yakiteekako amaanyi agende under house arrest CPRU ekulwa General Muhoozi Kene Rugaba General Muhoozi Kene Rugaba yakugamba nti Mwami Museveni yamuwa obuyinza mu 2019 mu 2019 so ebintu byonna ebikolebwa olaba bamessenja ba General Muhoozi Kene Rugaba be balina obuyinza mu ggwanga be bali mu kutambuza ebigenda mu maaso ffe tusaba ekitambula kyonna mu local government kitambule naye tulabe results nti n'abantu babbye ssente kwa nga oli era we yagambye Balamu si John Speak nti adiscoverings enguzi tuze tugyogerako ebbanga lyonna but twagala tulabe nti ku luno Balamu ye bye yakutte bamaliriza batunzeeko ku byabwe bagenzeeko mu makomera ne gavumenti yonna teesibwe anyway Farida Nakazi bwe yaze n'agamba omukyalo oli nti ekipapula kye bakugamba nti baagala kusiba tokiwalamu namakulu temuli wadde kuba oyo era nange yakinsavinga naddamu kulaba ng'akola media tours nga yeewaana nga wampangudde naye nga tetutuwozanga nako
nakazibwe olutalo nalwenyigemu oba aluleke bannamasaka mwetabukidde ekyo mukisa omulungi ozi nakazibwe yategekani nva masaka festival nakazibwe naye weewaffe bannamasaka mwe so tetwesuulirira nnyo bannamasaka bannamasaka festival ebiyingiremu tetwesuulirira naye nammeera ayogera nnyo okusinga actions kyekigero mutawaanya bannamasaka abatuufu tebava ku mulamwa kigambo kyayimiriddeko nkulaza omukyalo oyo gabamuwadde ssente yasigadde akyayogera ebigambo byeyogera nga tebannamuwa ssente kitegeeza tatiisibwa byayogera abimanyi tajja kuva ku mulamwa omukyalo yali businesswoman nkugambye era ng'adiringa nnyo mu ngoye era akugamba nti ndammere yajjanga nnyo ku bizinesi ye n'amugulako engoye empitirivu ng'agulako ziri wali era sente zigula yamuwangayokko engoye agenda ayambale yamugulangako njagala oyogera ebigambo ebituufu nammere yajjanga neyazikayokko ku ngoye yajjanga n'alondamu n'asooka ateeka ku bbali n'akola atya n'ajja n'asasula oluvannyuma tugende mu maaso bamuwolangayokko ku ngoye anyume agende ayite mu bantu era bonna abenga omukulembeze ba TV bonna beewolayo ku ngoye va kufa ababeera nga tuli gumiti tetwewoze ku ngoye nyabo anti sebo bw'obanga weewola ate toyogeranga boss olina okuba muli mukkakkamu kwabo abakuwa engoye kitegedde kati Farida nakazibwe omukyala ateeka engoye Farida nakazibwe yamugambye guma omukyala ayogera bingi mbono yeewolanga ku ngoye n'amala n'azisasula oluvannyuma lw'ebbanga eddene biki tebimutuuse mu kooti anti kati naye nakazi amugamba guma teriyo bigenda mu obujulizi obujulizi buba nga we buli ate oba otyaki omukyalo oyo ku bigambo bye wa kigambo kyenno ali gomite faanana bannamasaka abaddala soka ove kuba n'abaatulyamu enkwe ne bagenda mu birala sosobola kuŋŋamba nti atiisibwa kubanga gwa handolinga amumanyi ne ku levo kwali amanyi nti ahandolinga minisita naye wakirabye nti from day one ebigambo bye tabikyusa alina akambu kayayogedde balamu yabadde amugamba nti weebaze President Museveni amugamba nze nebaza ggwe President Museveni abadde atulaba mukyalo oyo balamu yamugambye talina nampisa ani yagambye omwami abulire ku mukyalo ono omukyalo empisa kiki bagamba empisa ayogera nnyo omukyala yanoonya engeri gyafuna obwenkanya ne bubula era singa teyeekubira ndulu bw'atyo senata nasasulwa singa munyage wajjo kitegedde era okwogera kuko bagamba okwogera ennyo kwe kwamuyambye okuba nti asobola okulabibwa n'asasulibwa Farida nakazibwe biyingiramu Farida nakazibwe bamugamba don't open old wounds ezakuyisa obubi ojjukira olutalo lwe balina wakati we nammere ne Dr. Sali pateted ni Dr. Sali enjawulo eyaliwo nti nammere yali ayogera nnyo okusinga Farida maybe abantu ne balowooza nti okwogera ennyo kwa nammere yali mutuufu okusinga Farida ate by then era nammere abantu baali tebannamutegeera baali balaba ono omuwala yali akola mbadde nkugamba nti abantu by then Farigundi baali tebannamutegeera nammere jukira yali kyalina sympathy eri nti abantu baali balumulaba ng'omuwala yali aliiriddwamu olukwe ne bamujja ku sheeyo kyagijjukira love story eyo ate ng'ali emaze okubuutikira emitima gy'abantu ng'amulanga omukyala abadde ayogera ku nsonga eziyamba community biki n'ebirala bifaanana ng'ebyo era by then yali akyalina favor mu bantu naye nga tebalinamanya Justin Nammere omutuufu yaliwa yaani kati ate Farida abantu bamulabanga nnyo jasi kusoma mawulire naye olutalo naalusobola ku level kati kwaluyingirira Farida akyalina bafans bajja muyamba okulwana ku lutalo asobola okuva kubanga lwakuba ne Farida naye azzaayokya kakati simanyi balance oba enaalabika kubanga naye abantu bebasuubira bamwagalira abaliko ebigambo byayogera ku bigenda mu maaso mu nsi yamyotinga ate olumu ng'ayogera ebigambo ebikola ki Farida awangula nnyo ng'asirise ate atya
like obayo zenda bala waliwo alwana endalo n'awandiikayo kamu n'asirika okumala omwezi yanti yoyo Farido mutuufu naye kati luno olutalo kwaluyingirira ku level eno kwayingirira ku lutalo luno omulwanyi aleka yakolamuko training Farida nti waliwo gwoyinza okukuba leero ne bamukongera oluvannyuma lw'emyaka 2 nakkuba nti ku mulundi guli Farida alabika yakuba naye gwe yali alwana naye Farida yalabikanga ye yali superior mu maanyi ku mulundi guno alumba minisita mukubi anti kati minisita ayina entalo nnyingi ayinza obutaziwangula kikizibu kyayina kati abamulwana bangi bw'abanga abalonzi be bamulwana baali nabo mu kibiina nabo bamulwana ng'ate bano buli omu gwalwana ayina basupporters nabo so Farida ali gundi Nammeera ali mu katu kubanga amaanyi ge gonna gali mu byabufuzi n'ate n'ebyobufuzi byennyini kati abasajja balaga nti bamutaddeko ki kubanga bino byonna olaba Nero bino byonna Balamu bye yakoze byabadde byakwongera kulabisa Nammeere byabadde byakumuyamba akumulabisa ate mu butongole ntono amugamba okupimanyi tazituwadde nga wendintudde ntunula bwenti Wege ya mukambwe ngantunula mukambwe ddala ate byayogera abimanyi kuliko kati minisita omu owajjenda mukubira yoyo toleta bintu bitakwatagana omubuze kyekyali we nabadde naba Nammeere yatuuse nakkakkana nga Bulege yayogera we nalabya situation ya Bulege eyo ne Nammeere nenzijukira ankogere wakyajjukira Mwami Museveni yagende Masaka era waliwo olutalo lwa Bulege ne Nammeere anti kati babulege yabano bakoleredde nnyo Masaka eyo kati Nammeere yajja nga yagala kufuuka ate yabafuuka king maker okategeddeako kati bamugamba tojja kusobola kufuuka king maker wane Masaka okay katugende maaso Museveni asaasire Besigye ebyo bigwewo nkubuulira yandikikoledde mu lusukku wali ajjukiremu ebyaliwo ebitono bibike kino ebirungi byabakolera ojjukira ebirungi oli bye yakola n'ogaisoke kino kanjerekereze n'ekimugo pulezidenti ono yawaako amnesty abasajja b'EDF n'abagamba sonyi abaali bamuze abaani nobushwo comrade womuga you know what katukirekazi tizigo ekintu Mamadi Nsereko kyayogerako Dr. Kizza Besigye evuzimu ku headline ng'ogyeko amawulire ga Nammeere ndowooza yazeekawo yabadde ya Dr. Kizza Besigye kuzirikira mu kooti nga bamuwadde balooya baatakiriziganyiza nabo teboogeddeeko nabo ne gavumenti ebamuwadde omusango gutandika okusalibwa Dr. Besigye n'agamba tekijja kusoboka n'akola buli mbeera tekijja kusoboka n'aleekaana n'akola kinaawakanya n'akuba emmeeza naye nga omanyi nti omuntu omukulu aba mukulu ndowooza Besigye yatuuse obusungu ne bumusukkako n'azirika gaasi yamuweddeko n'azirika paka kati bagamba ali mu ICU oba ali mu koma abantu situation ya Besigye eno buli omu agiraba mu ngeri ekisooka omusango guno between Besigye ne government gulimu ebiwayi nga 3 gulimu society era Besigye nga hero etakkiriza nti Besigye kyebamuvunaana yakikola gulimu bakomuredi ba Besigye bazaakola nabo abagamba Besigye kale newankubadde oba omusango yagukola bate yagukola ayina ebirungi byakola alina okusaasirwa abo bali ku side zonna mu opposition ne mu NRM then mulimu njiyite first family yegamba nti okusinzira kye wali oteesoteesa okukola bwe banga bwe banoonyereza bye bituufu kisaana kikutuukeko waliwo omusajja mwagala nnyo amita Steven Dunstan Busuulwa bw'aba Malasha agamba kyonjagaliza nange kyenkwagaliza so kikakatako okumwagaliza obulungi
kakodi ako nno kalungi wetuba tumala shogama kyonjagaliza nange kyekwagaliza kati yo family erabika ekolaga dandstand busuulwa egamba kyewali onjagaliza kikutuukeko tukirabye mu posti za General Muhoozi we are going to hang Besigye, we are going to do this but there is public etakiriza nti Besigye alina omusango there is bakomuredi ba Besigye abagamba kale ne wabagulina osonyiye kuba aine tafali yagattako ate otulaze nti osonyiye n'abakoze ebyo okusinga Besigye aba ADF bayokyeza amasomero bakoze eki abayekera babadde amnesty ate nabo era baali bakwagaliza Besigye kyogamba kye yali akwagaliza olaba bwabasonyiwa nga bo tebakolerangayo wadde akalungi lwaki ono ye tomusonyiwa kibanga kituufu tutunulaawo ku Besigye era oyimiridde public oyimiriddewa njagala kwogeranga mu Uganda nsonga mu kifaananyi ekigazi Dr. Kizza Besigye bw'omutundu emyaka 7 ndowooza obulamu bwe bwonna abudedicatinze for the well-being of this country Uganda yes okulaba nti tufuna eggwanga eddungi buli munnayuganda erimu eyagaza kubanga Besigye omulaba from 2001 egyo emyaka giri emekale okutuuka leero nnero 2021 myaka 25 oba 24 depends how you count boza yakatambi ku Besigye emyaka 25 emabega wali suubidde yali badde enjoyinze egyo emyaka nga enjoyinze ku bantu abalala betulabako the last 25 years egya Besigye yali well yali alina watuuse before 2021 yali eri waggulu exactly political comments aba nibyo nebitiba yali abituuseeko yes era bamuvunaana ku jumpinga mbukyo kitegedde alina byakoze alina byafunye ne bwe yaligambya let me be like other comrades tubeere mu kibiina kyaffe usanga yali badde alina positions nga ministries nga bolaba Katumba Wamala singa kati general mu magye kitegedde kuba already yali kano abatono nnyo ate abaali balina rank eyo by then kitegedde so yali badde ali mbitibi waggulu nga bolaba General Katumba Wamala nga tewali abakayindo tafiire kwezo bolaba bannantagambwako mu kibiina kya NRM bannantagambwako bakirimaani whatever it is bannantagambwako waliwo bannantagambwako bakagujje naye obulamu obwo yabusacrificing for the better for the good of every Ugandan kakati ekifaananyi kiri kyenkuleetera the Ugandans abagamba nti we don't care oba yabikola oba teyabikola he deserves better because yetwali mu nsiko nabadde ngezaako okutunula obutambi bwa Dr. Kizza Besigye ebiseera ebikadde nga bamuinterviewingako nga bamugamba how did you sustain okubeera mu nsiko n'engeri gye mwafunangamu eddagala erijjanja banno era nga bamubuuza his role in the army myaka very handsome young man va ku musajja ono gwe batulabye Besigye nga akutusaanyiize mu kambi he was even smiling at that what do you expect at 70 no Besigye takutuse ku 70 okuva we yajja ne obusungu not sagala buyita busungu like ngamba obutali bwenkanya yalaba obutali bwenkanya bungi mu ggwanga okay the Besigye gwe twafuna mu politics eno okujja okuvuganya he came a stressed man oba okitegeeragezaako baliza okutuyambako awo mu comment section olaba kali akatambi nga Besigye asimayiringa had never seen Besigye smile nakalabye nkatanga simani nga olaba ekifaananyi kyakadaaga olimu ekikadde kye baleeta very beautiful woman mu myaka gyabwe as time flies things abantu bagenda bakyuka so omusajja oyo yabadde anyumya nti they attacked the hospitals the what ne bafuna eddagala ne bajja so many soldiers betulaba ab'amaanyi leero baalifudde yabajjanja batalina na gloves exactly riski y'omusawo so many officers betulaba ab'amaanyi mu ggwanga lino osanga tebaali badde even mwami Museveni yennyini osanga tebaali baddewo singa Besigye teyaliiwo kitegedde so kikwongera okulaga his contribution because obujjanjabi bukulu nnyo mu bintu byonna kankukwatemu wogambye so many bali sympathizing with Besigye Besigye omusajja omu ku basajja abakambwe mu ggwanga lino ye Kayanja General Kayanja lumu yali ayogera ku Besigye n'agamba I have my leg
because of Besigye. Kati twogera ku bantu nga the person ali ku level ya general kitegeeza Besigye yomu ku balisoose okufuna eddali ya general by then Kayanja ate yali junior nnyo ku Besigye nti Kayanja ku bukambwe bwonna bwalina ajjukira nti okugulu kwakulina lwa Besigye so twogera ku bantu nga the picture of Besigye. Yes. So mu mbeera eyo Nero tosobola kunenya bantu bagamba leero nti doesn't matter Besigye kiki yakola oba kye yali ateekateeka okukola oba yali ayagala kikola oba teyali tayagala kikola. Mwami Museveni humanity ye ne family ye eri ludda wa ku Dr. Kizza Besigye omutima ogwo gw'obuntu bwa Sseruganda n'okusonyiwa guli ludda wa eri omuntu gwe mwalwana naye omuntu eyabajjanjabako yabawonya okufa mmwe temusobola kimusasula kubanga recently Mwami Museveni baayita olukuŋŋaana olw'okusonyiwa olw'okubasonyiwa ekkololo ne mukyala we ne boogera ebigambo ebiraga nti ensi ebasonyiwe maybe ku bikolobero oba ebibi bye baali bakoze bannayuganda nga basaba okwetonda kwali kwalujjudde bwe mmwe mutuuka kweyembeera nga musaba eggwanga libasonyiwe ku bimugamba bye mwakola nga mumanyi ne bye mwakola nga temumanyi bw'oba osaba ekisonyi gwe tosobola kusonyiwa oli wakugamba nsonyiwa kkiriza osooka kukkiriza musango nenkusonyiwa ebyo byamateeka Nero anti wuliriza Nero Nero gwobeerawo n'ogamba oyo musonyi ye yamanyi Mukama yalimanyi kyalimukolera tobyogera omuntu omubuuza nti okkiriza kyoyagala kyogize ndyoke nkusonyiwe nedda Mwami Museveni bwe baali beetonda baamanya bannayuganda bakkiriza oba tebakkiriza gwe kosita okola acknowledgement yo nti nze mbadde ntegese okukola ekintu bwekiti ne bwekiti ekibi naye nsaba kisonyiwo be bali aba ADF abasonyiyibwa. Wuliriza Kristo gwe mukkiririzaamu mwenna nabo gwe bakkiririzaamu yagaba basonyiwe kuba tebamanyi kye bakola kitegedde okusonyiwa tekumala kugamba abantu nti bakkirize sonyiwa ku lwa Katonda n'ebiriddawo kati oyo gw'osonyiwa ddembe okwekuba mutima n'agamba omusajja nsonyiwe nange kamire nsabe kitegedde so ku myaka gye bayina Mwami Museveni ne mukyala we bakuze ekimala osuubira kuba Mwami Museveni yagamba yasigadde kintu kya ggulu okitegedde sigazza kimu kyaki genda mu ggulu yakkiriza nti obulamu bw'oku nsi tebukyaliwo ebimu ebitwala abantu mu ggulu mulimu okusonyiwa era okusonyiwa kutwala nnyo abantu mu ggulu exactly kati ye aligenda atya mu ggulu gy'ayagala okamala nga bw'alyogera nga tasobola kusonyiwa komuledi mune bw'oba tosobola kusonyiwa komuledi mune yakutaasako n'obulamu gwosobola otya okugamba nti gwe oyagala kusonyiwa era ayagala genda mu ggulu okategedde kati bino biri wakati waabwe because bo babaddewo nga mutabani waabwe tanayo nafuuka w'amaanyi oba tanatuuka ku ranka zino zaakoze eki bebagenzi bazimuteekako Mwami Museveni tasobola kukeera ku makya kubanga General Muhoozi Kennedy Lugaba leero azze agamba enfunda eziwera n'agamba nti I wanted to do this ne ninda confirmation ya Muzeeyi said otherwise kitegedde kitegeeza ekigambo ekisonyiwa tekiva wa Muhoozi is the father era batugamba yatugamba nti kano Dr. Kizza Besigye obulabe yali agala bukola ku kitaawe so gwe baali baagala obukola ko talina mutima gusonyiwa katugambe nti ni kesi singa yali agala kikola kuba n'ekyo nakyo kiri subject to debate kuba nga Abannayuganda abasinga bagamba misango gya byabufuzi tugambe ni kesi abamu ne kati nga Nsereko wayogere n'agamba kale katugambe yali katugambe waliwo aba ADF abakya abatemu abasama abayokeza amasomero abasonyiyiddwa yesonyiwa abasse abassa abaana baffe emisaayi emito egiri just nga tegirina na bulabe bwonna ku nsi bali kiba bayita batya innocent souls ne babatta masomero na biki naye abasonyiye bo bagamba mbu bakola ebikolobero ekyewuunyisa ku bintu by'amateeka olwaleero twogeddemu bwogezi nnyo nabadde ndaba situation ya Besigye ng'azirika nenzijukira situation y'Okero nga bamubuuza onoonywayo ku mazzi Okero owulira bulungi Okero tukuweeyo ku ona oba naye nga yakatemulatemula abantu kati nga looking etteeka eryakola ku Okero terisobola kukola ku Besigye wagamba siwulira bulungi Okero ensi yonna yamulaba ng'asaze innocent souls but the court was handling Okero like Jesus
Okelo, you want some honor? Anti Okelo, you want some food? You want chips or posho? Anti like, Nero, Okelo was pampered all of you. The point is, mu Uganda cases ezisinza okulabika nga ziri aganaga zeewunyisa za politics eziri political related ezo enkwata gye bazikwatamu eri different from zino zolaba. They don't care oba yasaza abaana lunaana n'emitwe. It is okay. Bagoberera amateeka. Sengo salaka abantu Uganda balaba emitwe lunaana. Bajja kugoberera amateeka. Njagalo kino tinge bajja kugoberera ki? Amateeka. Naye giri political. Yambala akakofiira. Bajja kuyisanga eyassa abantu 1,500. Kakati Nero lwaki you Besigye mwene embeera. Besigye ng'omuntu yenna ne bwali badde ggwe ajjukiramu sacrifices ze yakola nga bajja mu nsiko obulamu bwe yeerekereza obw'ekivubuka alabenga eggwanga lino litereera bwe busungu obwo bwola bwafuna natukana we fought so much hard okulaba nga tuteekawo constitution ng'ekola. Look at this nonsense. Kooti ekwatiddwa eri mikono gya muntu omu yasalawo kooti kyekola. I think you had those words. Ekintu ekyo kituufu. Era bizibu bye mbaddemu obijjukira. Natulikako nenkaaba nga teri ansonyi. Nga nkubamu flashback ne ngamba naye wajje nkujje. Okitegeera. So Besigye yali yabadde mu mbeere eyo as emotion. Yabadde emotionally activated. Nga tunuliramu gyavudde olugendo lwatambudde yerekereza emirembe ye obulamu bw'ekivubuka family n'ebirala nekyawadde ku bantu bano n'alaba we bali n'engeri ye gyayisibwamu n'agamba do I deserve this? N'atunulira abantu abakomandinga abayina obuyiiza n'engeri gye beeyisaamu n'agamba bano ku bye twateekawo ffe baali badde batuyisa bati. Because okubaawo kwabwe it was us. Kola yakasiri eggwanga. Okweyagala lumu yatuulakawo n'agamba abapoliisi abalina bulwankawo n'agamba you amukano kasiri eggwanga. Gwe kyoli olwaleero ISP oba biki it is because of my sweat, my blood, my everything. I think Besigye nekyade kimulwanigira mutwe ng'atunulira abaprisoni waddeni abamutaddeko abajja bamuteekako obuyingo sima biki agamba naye bino byonna mubinteeka n'atunulira baguma omulamuzi baguma ali mu kooti ng'alaba bano babaguma bali wano because of their sacrifices with the colleagues abaafa abayiwa omusaayifu okulaba eggwanga lino alikola ki nga litereera. So ekyo Nero ne bwali badde ggwe nandizirise walinyiize obusungu. I've seen so many people nga banyiiga ne bazirika. So bino ebikolwa ebyo Nero byolaba tebijja kuba ku Besigye yekka. So many Ugandans ogenda basanga ekifaananyi nga kino because abantu batunuulira kino kibayita obutali bwenkanya kibuleeta. Kwa musajja talagamba nti mu nsonyi agamba mumpozese mu mateeka nga constitution. Let's follow the right procedures. To following the right procedures ez'amateeka gagamba ki? Omuntu ali ku ddala lya Besigye tali ku level egamba nnemereddwa okufuna bannamateeka bampolereza. Lwaki munkakatako ne mumpa ba NRM kaadaazi bampolereze? Lwaki mumpa balooya? Besigye nabana kubuuzaako nti olabye. Anti lwaki nkugamba balooya bonna balaba abawolereza gavumenti gwe njagala ogenda obalaba kaadaazi. NRM kaadaazi bebawa. So nga Lukwago yasibwa nga bamulanga musango gw'okuba n'ebyama bya client we n'atabuulirako gavumenti gwe musango gumuvunaanwa kati atodidde ba NRM kaada oyagala obeesige nti n'obujulizi bwo obw'omusango babutwalire gavumenti. Sseggona wamulabye nga balese Muwanga Kivumbi mu kooti yagambye ensonga ezimu sijja zinyumyako mu lujjudde, they are confidential, tujja kulinda mu kooti nga munnamateeka. Ensonga z'amateeka nga looya ezimu oyino zikuuma nga zakyama eri omuntu wo client wo. So kakati bali abakulu baagala balonde abalamuzi baabwe
aba NRM aba government abakwate bawe Dr. Kizza Besigye abawubujulizibwe babuzzeeyo kyeyagambye. So kitegeeza ensonga ya Besigye tesobola kugwera mu mateeka. Ensonga ya Besigye singa amateeka gabadde gakola wano nga bwe galina okukola ebadde esobola okugwera amateeka kubanga nero njagala kujjukiza be baali bakwata Dr. Kizza Besigye Kenya nga bamuleeta pressers ezaasooka bagamba ensi nti bamukutte n'obujulizi bonna babuyina. Tuli myaka kati egi obujulizi badde batwala Dr. Kizza Besigye nga Ssaabawabi wa gavumenti agamba bakyanoonya buki emyaka 2 omuntu gwe muyina n'obutambi simanya yali agenda kugula emmundu simanyi grease na biki n'ebirala. So ekintu kya Besigye kiri more personal than the law. Exactly. Kuba mu mateeka Besigye mulooza ye muntu asinza olupeebwa emisango ng'agiwangula. Yayina treason charges. Emisango emingi ate ne gya treason yasinga. Tewali gwali gumusinze. Naye ng'avuganya gavumenti eno eri mu ki? So ku mulundi guno tebali ready kukkiriza kubasinga mu mateeka. Kitegedde baagala mulaga nti nedda kati amateeka g'olowooza era ffe tu deciding who wins the case and who doesn't win the case. Kitegedde kubanga singa baali b'amazima baali mulese ne balooya be. Kitegedde balooya banna basiibe nabo oli yadduka ku Martha Kaluwa bamugana okudda mu ggwanga Lukwago ali mu balooya bonna babatiisizatiisizza bonna abadde musango bonna. Kitegedde olaba musajja wattu gundi yali awo ba elders bajjira wakati muwene embeera ntunulira nnyo ekyansereko kye yayogedde nga ndaba nsereko naye munnamateeka naye akkiriza nti asaasire Besigye ebyo bigwewo nkubuulira yandikikoledde mu nsiko wali ajjukiremu ebyaliwo ebitono bibike kino ebirungi byabakolera ojjukira ebirungi oli bye yakola n'ogayitsoke kino kanjerekereze. owulira nti n'ensereko looya batakkiriza nti mu mateeka bisobola obutaggwa byetaagamu ba elders n'okujjukira. I think nero wano mu ggwanga lino ba elders maybe ne institutions zetulowooza nti zaali badde z'amaanyi tezikoze kimala kubanga eggwanga tutuuse nga twogala ku butali bwenkanya abantu nga bangi bakyali makomera paka emyaka 7 emeka tulowooza ba elders abasinga babadde compromise ne basuulyeyo gwa naggamba nabo ne bafuuka political. Kitegedde oba basazeewo ne bagamba we are elders we are about to die anyway. Anti ate abantu abanaatera okufa ate beewaayo nnyo ne bagamba ekijja kijje beewaayo ekijja ne kijja kubanga nsobola okuwa example ya mwami si mukulu nnyo bamuyita ono omusiraamu bamuyitaani batera omumulikyaza okwo ku TV bamuyitaani nange erinnya ekyobaani ndyerabidde nange naye Imam Kasozi yagamba nze sifayo whatever happens. Kitegedde ffe tulabye abantu abasinza okukola ebyannaggwano be basajja abakulu buli kimu akirabyeko yagamba I don't care. Nzijukira kitaffe mu Katonda ow'Aborthodox Cyprian Lwanga oyo w'Abakatoliki Cyprian Kizito oli yali Yona Lwanga naye yagamba I don't care kikyembuzaayo ku nsi ne Cyprian Kizito yali muto teyali mukadde naye naye yali tafaayo. Kitegedde so babbanja baabo obalaba wano abagundi Lubaga gundi wa Namirembe. Kitegedde batono betusigazza nti basobola okuvaayo ne boogera ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga naye abasinga ogenda obbalaba naku 2 leero ayogera kirala leero nkyayogera ki so ndowooza ne be elders nabo bangi batuliddemu enkwe batono nnyo betusigazzaawo abalinamu ensa. So nga tumaliriza ku nsonga za leero ndowooza era ez'omu kkooti Muwanga Kivumbi naye yamaze n'alabika bamuguddeko emisango kuba olukuŋŋaana olutali mu mateeka okulebula ndowooza abakulembeze n'ebirala. nagundi we yajjidde katugatteko nalabye njagala kyogera ku perspective we nalabidde abantu nga bagoba abakwasi ba kamera bannamuli ba NBS ku kooti nga babagamba bakulu babagamba bakulu
omwana waffe mwe mwaliwo nga bakola ki bamukwata live era gumwe mwa amawulire ensi yonna neegalaba kitegeeza tubadde wano tumubanja ali ludda wa. By that was something very difficult kubanga gwe TV yo yokka yaliwo ku live ng'eraba poliisi ekwata buli kitegeeza yamanya katatere batuuka babuuza omuntu ali ludda wa era mwe mujja buzzi biseera byali abantu baffe bali mu buzibu bwe tunoonya okubuuza gye bali you just keep quiet era ne bagamba nti NBS mutuleke naye nero omanyi lwaki ensonga ya NBS njireese amawulire ye fourth estate nti munnansi wawulira nga tasobola kufuna bwenkanya amawulire agafuna mu media one era yeri bagezako kwa accountinga maybe government olumbi yeremeredde okukola ki okuwa bannansi naye ensonga wajjira bannansi ne batuuka kuba nti ekitongole kyo maybe ekyamawulire bakikubamu ebituli kitegeeza at several times oba moments bakulabye nga leveled ground eyo gy'olina okuwa ekulemye okuwa kubanga NBS ezerabikira mu nsonga nyingi ezitali zaabwe enkanya abaana bamaze ne bakomyayo kakatambi ka kanare mu gumenga ng'apima zigi wine ku bypass okategedde ako okajjukira we yakuba olukobanga nti the bike was here nalabye ng'akakomyewo tambudde mukko so abantu babanyiivu baba bajja bakugoberera nti bajja bakubamu ebituli ku mbeera ezimu government bwe yali ekoteeka bwe ligambira nti electoral commission erina okulangirira ebyenkomeredde gwe wali ne tally center ng'abantu tebanazimanya eri naye nga gwozirina kitegedde ne bakulaba ng'okola political shows oyise bw'oba oyita owa opposition oyite ya defaultinga dda n'ekibiina nga yagenda ne mu DF oba nga takyakiikayo ku kitebe n'oleeta owa DF n'oleeta owa gavumenti n'oleeta ayogerera gavumenti n'oleeta minister one person nga Nambooze ng'ali mu bantu 5 Nambooze takyagenda kweyo sharaka yagiva nako nkuwa example eyali badde balance show n'oleeta omuntu omu ng'ali mu bantu 5 kitegeeza tewali bwenkanya ne mu program engeri gy'ozisengeka era kyova olaba Nupu yatuuka neegaana discussions ezaali ziteekeddwa ez'ebyobufuzi ku NBS ozijjukira bulungi presidential debate no si presidential debates ez'ababaka ba parliament ojjukira bulungi ne bagamba anayagala genda mukimanyi teziri ki teziri fair kakati twabadde tukyali awo ate the giant of the media neerangirira okudda ku mpewo the return of the giant abantu basuze mu mbuutu naye nze njikeberako teriiko tebannadda ne balangiridde era jjukira ekibaluwa ekyali kigamba nti kyali kijiyimiriza suspension baali balina n'abakozi banokoddeyo awo nti gundi ono ayinza obutadda kuba yadde asoma amawulire amakambwe ennyo alipootinga naye anka asoma kyebamuwadde producer we like by the mawulire ngamba ba reporter ne reporter agenda producer jamaa signings anti baba mubabimanyi like you can't go and bring your own era mu bantu abamu abali batereddwako egundi yali sani Solomon Kawesa naye ataye yakoze akakilipu kennyini aka the return of the giant because ebiseera ebisinga katwala Solomon Kawesa asobola okubeerawo nga just voice nga ne ku field tagendayo nga voice our story like there is a lot of the voice there is a lot that goes on background gwetonalaba bintu live so when you pick out someone nogamba ono yayogera he could be a voice and not a reporter so ebyo byonna byalabikidde mu nsonga za Muwanga Kivumbi naye mbadde njagala ekifaananyi kusiigiddeko wali katono osooka kitegeere naye ensonga za Muwanga Kivumbi zikuwa ekifaananyi nalabye ku kooti kooti esooka Magistrate 1 yesooka e Butambala kooti eyo mukibangirize nnyo nnero kibangirize tewalina kiringa kibangirize eddungu n'amayumba gali eri geesudde naye wakati mu security yabaddewo abantu bangi bazze ewantu awo kikuwa ekifaananyi nti Muwanga Kivumbi wakati mu kutiisibwa abantu b'e Butambala bakyamwagala era buli muntu eyagenza awo ku kooti yabadde muzira okategedde
ne mukaluluke bakuba akachiyama waliwo obutambi obwatambula tulonzo ono lwa NRM kukwata Muwanga Kivumbi era Muwanga Kivumbi enupu yawangulidde ddala mbeero C1 chairpersons naddala mu butambalawo so kikwongera okulaga nti gavumenti efunye okusomoozebwa nnyo engeri gyekolamu emirimu gyayo n'engeri abantu gye bakwatamu n'ebigenda mu maaso nti wakati mu kutiisibwatiisibwa ate abantu balaga nti nedda ebigenda mu maaso si bituufu ondu mumulanga musango gwa kati basooka ne bamulanga guli kati guno bazzeemu ne bagala inciting violence n'okkuba olukiiko olutali mu mateeka ukitegedde naye munnabyabufuzi mulamba mwali mwagala akole ki ng'ateereddwa zeewaka yalina okugala geeti agoba abantu ukitegedde abantu munnabyabufuzi ayina ekibiina nga second in command ng'ebigendererwa bya political party yonna kutwala buyinza mwali mwagala ayogera ebigambo bitya nti babaagala nnyo mubeereko mmwe gavumenti era ayina kugamba nti gavumenti netwagala tukole ki tugikyuse so bigenda maaso ebya Muwanga Kivumbi nakugamba ko wali nenkugamba reason lwaki abantu babakwata babaluyisayo baleeta ebiseera ebisinga babatulugunyiziddwa nga bakyagezaako bad treatment babaleete nga mulaba bali better ne Muwanga Kivumbi yannyonnyodde yakubibwa omugongo gwonna gwabadde gulaga omutwe gwa yafuna damage na bleeding n'ebintu ebifaanana ng'ebyo so yabadde neetaaga nakitugamba ku mulundi guno twabadde tukimanyi twalabidde abasirikale ba JAT nga balina ekyambalo ekiriko n'ennyondo ne magalo like ekyambalo ekyo wakirabyeko nakirabye nga kikuwa ekifaananyi what happens olwo omuntu asobola olabikawo atyo nga ze mu public kamera mu public kitegeeza ate mu sales bayeka waliyo n'ebikambwe ebisinga okitegedde like ekifaananyi ekyo by the way costume eyo uniform yabadde ekulaga ekifaananyi ekinene what happens in the cells teaching kifaananyi ndabako ennyondo magalo ekyambe oli ne mundu if someone can come like this in public kitegeeza ate we bakuteeka mu cells eri munda biba bipangiddwa biyitirivu kirabika balina bye beerabidde magalo yiyo giraba kwegamba kyakulaze nti senga bakutwalako munda ekiriyo bino bituwa ekifaananyi abaana kibazze batugamba nti abasajja batunyigisa zimagalo batuku ennyondo because tosobola kuba bwoti sirabangako omusirikale ayambala bwati kifaananyi ekyo sinsindikire naye Muwanga Kivumbi kati buli kyayogera tujja kkiriza kikkirize imagine ayina emmundu babbiri naye akulagane bino kwebiri kuliko n'ebbomu so nakugambako olunaku lumu nenkugamba gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni ate yeekera bannansi yeekera bannansi kubanga ebikolwa bino babikola ku bannansi kati ani abamuyeekera oba yogezaako okulaga ekifaananyi security gulugulu ng'ebikolwa bikolebwa ku baani singa badde babirina nga tebituusibwako bannansi bulabe twaliga ebakuuma bannansi ne bw'obanga byokula ebyokulwanyisa ebyali badde bifuula security gulugulu nga bannansi balinako obujulizi nti obulabe bubatuusibwako mu ebyo nnyini byogula kitegeeza gwe gavumenti yali badde ekuuma abantu ate obayeekera wetwadde olunaku olwaleero between azikuba toki mu nsonga we out